Aha. Abatulaba ndine Uncle John. Tuli wano sewo tutambuza kintu. Ensonga kikomyewo mugenda gitegeera. Naye nga tuli wano. Tuli mu kulya kasente ka honorables. Anawo bakavuddeyo wano. Abalonji abatulaba, we are back. Tuline Uncle John Segawa. Ojja kujjukira bulungi, I think tegenda kuwera exactly 1 year today. And was about a year today in assemble okubeera wano. Twali wali. Yes. Uncle John n'atugaa nti this year ajja kubawoza emyaka ameka? 5. Lwakuba nti last year we twasisinkanira wano yali munyivu. Wano abaali bacyangalanya ati nga tabitegeera. But it's so happy birthday Uncle John. Thank you Mwami Katende. Njagala kubanga gwe mpeze emyaka aga ngalabeko. Amen. It's not every day that osanga omuntu w'emyaka 5 naddala mu COVID yona abantu bafudde Uncle John. Ne entertainment yaffe. It's very risky. Chiri risky. Kizibu nnyo okusaabala olugendo. That bridge is very important. 50 years. 50 years, yes. So onako olwa Saturday Uncle John yaweze emyaka waganda baga aga Uganda. Abantu kye basinga okumumanyako yaliko Kampala's Casanova. Serulonji wa Kampala nga ina dread. Uncle John wali olabika bulungi. Nepaka kati olabika bulungi Uncle John. Thank you. By the way nino obuwala obuto ku post yo gye natekayo ku Facebook. Nga buganza Uncle John ne baba wansanvu. Baba bwatyo bafaanana. Mulya. Ai. So, twagala omuntu akulaba wano. Yes sir. Ayagala kumanya these 50 years. Boze chap oyinza okutatuisa just look at the major events okuva lwozaalibwa tujjenga twogeramu because when we get in abantu bafuka basta people never think did you have a childhood. True. Yeah. Mwami Kasuku webale nnyo okujja okunkyalirako kinzizaamu amaanyi tibakyali abantu abatulowoozaako engeri embizibu bino byetulina ebya COVID ebyokwekweka abantu babeera bokka kati ate mukubeera kwekka nakyo kizibu nno kyamaanyi teekeddwa okubeera n'abantu tuyambeko ku bwongo. Thank you for coming home. You're welcome. And n'abalala kantukane n'omukisa guno okusooka okwebaza abantu bonna abampereza obako okujozayoza. I really appreciate your messages and I love you all and thank you so very much. Mwami Kasuku, 50 years is a long journey. Yeah. Kinnuma nnyo mu Uganda muno mbu tetulina mukisa abantu nga ffe kuwandiika bintu events nga bwe zizze muziraba ate nze abalala nno kale nze nina omukisa naye abalala bayinza okuba tebakwina kubanga nze mbadde n'omukisa kuba mbadde mpandiika emizannyo n'ebintu ti events ezimu nga ngenda nziteekamu kiki kye nalaba nekisobola okushepinga endowooza yange eyaleero. Kasuku njala kuwulira nze nazaalibwa mugaffe Mubende omwami bamuyita Damiano Sekizivu akyaliyo omutaka w'okumubende omwo mu mulembe gwa Idi Amin Dada. Muzeeyi wange yali supplyinga mu barracks. Olaba kati nga bakola food lotions nga supplyinga meals kati nga ayina omukisa interactinga ne authority n'abasirikale abo na biki. So basically we grew up like near the military force. Nga be bajje eka be nkwano ba muzeeyi na buli kintu kyonna. Okay? Nkyogenda okulaba okutegeera nga ffe tuli mu bulamu obwo ddwaliro ogenda muli amagye. Mpiso zino ez'okugema na biki byonna amagye nga ffe amagye ge tumanyi. So we had a very good life mu beginning yange ey'okuzaalibwa. Nenga bwomanyi nti families zonna zibadde affected
ne political events ezibeerawo mu Uganda. So naffe bwe twafuna ebyo bwebityo okwambuka n'okukka because of the different political events ezibadde zijjawo. Abo basajja be bantwala ku ssomero e Kabojja. Mugwanya preparatory. Mine nange nali Kabojja. Ne mutabani wange ali Kabojja. Be bantwala abasirikale era ne mukusoka bali bamanyi nti ndi mwana w'abasirikale because ekubo lyali be transportation na biki kati muzee nga bimba mutawanya kati nagamba muntwalireyo naye bwe twali e Kabojja that is ndoza in my P2 I think 79 lwa Tanzania Oluyiwamini duka yokuwamba na biki because muzee yali akola ne military ne bamukwata ne bamukwata kubanga yali motoka ze na biki nga bazikozesanga mu ntalo abasirikale transportation of food naki nga teziri katabalanga farmers nga ziriko Damiano Sekiziva and company tukire motoka baziwandikanga ko nanyini kane bamunywa kane tuyana n'obulamu buzibu obwalutalo between 79 the 80 elections paka Museveni lwaze that is primary school or primary school but jukira nti ateffe nga tuva mu Bende okujja Kampala okusoma amakubo mabi na biki ati mulembe gwokoto ogwo ne ba sisters bangu okujja basomanga Kisubi girls feros twava Kabojja nga tugende sabi but tochi yaberanga mu kubo political events road blocks bakwata abaana abato botayagala kwogera na biki so ne tukulira mu mbeera eyo nti twakulira mu Japanese Luwero Triangle our childhood was war nga mu nyumba tetusula tusula mu makutiya nga bamuzeeyi batuzinze kubanga banyumba bagalumba ekiro a lot of insecurity mulaba ku bantu bebasse emirambo nti abasirikale nga they are on top of this world nti mugenda mu Kasuku okusamba omupiira ne musamba ne ttiimu y'abasirikale ya Simba y'e Bende nga tuteekeddwa kugiteeba mupiira nga Kasuku osala nnyo n'oteeba ojja kunnyonnyola lwaki weefula mu ggwe osala nnyo oteeba egoolo y'abasirikale so that kind of life ekushapinga nekuwa obulamu nekutandika okwebuuza bulamu ki buno bwe tulina mu nsi so that was my primary school then ngenda ku senior secondary ngenda Kitovu St Henry's wasangayo Ragadan ng'akuba break dance break dance teyali nnyo break dance ono alina ebintu bya mirundi ebi bano oli gwe bayitanga robot oyo yali static oyo ali flexible alabika wooli ono robot wabashabatu talimu kaguresi tasika wevu kima so Kitovu oyo I was a very stubborn boy tuvudde savio bintu ebimu tetubimanyi ebyobulamu tugenze Kitovu abaana abaali wali Kabojja novaayo n'ogenda savio yakomanga ku senior P4 yakomanga ku P4 ne batusindika eri n'olyoko ogenda eri savio because savio yatandikiranga ku P5 P6 P7 okay so yali mu ka transition kati okutuusa ndoza myaka emitono gya brother bange abato ba Joseph abo ne basalawo nti buli somero libeere malayo naffe tutandike ne P1 yes so kati nengende Kitovu dalu gye lyatandikire from a very humble background home religious and family religious brothers of Christian instruction ne tugenda Kitovu tugulwa okulaba obulamu Kitovu eri mu brothers of Christian instruction naye kati of course bo bali anti jukira nti primary ezaffe zabanga strict nnyo secondary ne bazitambuva kuzineza ezitawa zino nga secondary bakuba n'ekibooko kati ezaffe nga tolina mwana w'omukuba otya nga tolina mwana wagwokuba kubanga ye already amaze okuyingira kati yeetadde okitegeera so we had that freedom of
from kubeera nga babagoberera nnyo amateeka mangi okubeera nti musobola ogabyuzinga ng'ate mulina ne bannammwe ababayigiriza nti oyita wano okudduka ku ssomero kidisiko kiri wano omuwala bwati ne bwati bwe bityo. So kit of life kuba bidongo. I was expelled mangu basically senior secondary yonna bango b'emirundi nga 8 kasuku efujja eddalu nokonsentratinga ogenda masomero olwano okola strike y'okuba abantu bubi kivubuka ebyo kivubuka. And njagala nnyo brother aganze kuba bango bagoba amasomero amangi nengenda essomero nasembayo eyo kakumire kati ali famous olwokuba balonzeeyo Nabbanja sebo oyo obugi wange mugendako mpola Nabbanja Prime Minister St Edwards gye nasomero eyo nze yantwala nga brother aganze headmaster nagamba oyo mundeetere wano pulira akole fujjo. This is the last secondary school yagenda ogendamu. He helped me brother pakibooko teri kukugoba omanyi ffe bw'obeera omwana omuto olobotsa abananga bamuzeeyi ajja kumufira nakyo kitwalanga ekiri awo okuvimba nti nze ntabula amasomero muzeeyi nanoonyeza essomero eddala. But when you go to some place omusajja navuga nti kwekirabika kyekizibu kyo olowooza bwekuba kugoba oli wa kitalo. Kati brother aganze naga wano osembi but I'm going to do one thing. Kibooko ngenda kukukuba era yakituukiriza yakuba si yansobozesa okumalako at least senior 6 and percentage okuperforminga obijjukira ebyaffe by then okuyingira university nga oliwo mark points 13 point tizoyina wadde omisinzeeko by 0.1 essomero teri Makerere tekutwala. So I missed Makerere University by point. So muzeeyi n'abeera frustrated nagamba omwana wange ogonga olina na biki adde yakole because yali ayagala nkole mateeka gamba you must sikwe kumpeereza wano esite yendemu progressive wano eyajjuuko progressive yajjuuko yeriwa yali wano ku gundi jjuuko nga bamuwaana nnyo yasomesa abaana abayita mu arts yali ku Lubaga Road kumpi ne Pride yawo waliwo agisomera nga bayita progressive. So lyavaawo kati twasomeranga namubibaawo yali apangisanga bipangisa osobola okuddayo yite kati neziya mu kibuga wamba akasente kange bulungi naye nga sejja kukateeka muki mu hostel nga ku Pride awo waliwo omuvubuka bamuyita Kennedy Sekisambu twasoma naye mu S4 kasomero kali eyo Mityana Kennedy ne mugamba omanyi nze ngenda kwebakanga wano nga ntambula butambuzi ogenda ku Lubaga Road wali okusoma okuva ku Pride dressing room nga gye tufudde ewaffe we tusula kati awo sendi we yagambira nti wasulanga ku Pride ndowooza yabinyumya yatugamba wavanga ku Pride awo bakusuzaako because okay for me ojakunsonyiwa ogendayo but what really came to my mind was stories zenkuwulirako ezisinga muzeeyi we yalina kasente so kati nga ngezako connectinga how did you get to a point so low okutuuka nti osobola okuba nga osula ku Pride awo muzeeyi wampa sente ezo wamma neŋŋaana okusasula hostel nga tusula mu ka dressing room awo bangi nga abavubuka so many girls bakayimbira na biki nga you like to sleep fun chance olwo ye bagamba yasulanga wansi wa stage teyaliyo by then yajja luvannyuma chance bajja luvannyuma nga Pride evudde namu nga batandise okuyimba emabega nga bajja expanding by then baite banajja expanding nga wenabeera wao katono so nyembeerawo like 3 months wensoma nengenda okulaba nga tebikwatagana nembeera ngeri gye musulamu ngeri gye mulyamu emmere neŋŋamba brother wange yali asoma Makerere kati Father Tamale yali amanyi Professor Sebofu because yamusomesanga Makerere mu department ya chemistry kati ate nga bamuwadde ekyambogo okubeera vice chancellor ng'ate ekyambogo bampaayo mu ITEC by then nga bampa ekifo n'enkigaana mbuze gyagenda kupasuinga the course of my course gye njagalira ya law that I can make it. Ne mugamba omanyi Father Tamale gamba professor ekifo kyange wakinzirize nembeera sijja kisobola gibeera. So I left that place. Memba kikoddiza ekifo. Nengenda ekyambogo
because abantu biseera ebyo ng'abantu tebaagala kintu kiyitibwa kugenda mu ssomero si bifo byabeerangawo bitono kati olaba ffe mu art department eyaffe ekyambogo twalinga 16 twayisaako abaana ndowooza 12 the 14 bazaamu omwaka olaba kati ogwo mwaka mulamba yes kati tosobola kisanga so nengenda ekyambogo kati ekyambogo eyo nembeera eyo manyira kyambogo yange kusoma busomesa bwange kamanyi with time I will find something to do after school but nga bwe nagambye nti nabeerako ne Kennedy ate Kennedy nga muleseeyo occasional oba ku weekend oddayo biki okay kati ate Kennedy ng'asula n'agenda Makerere ye kati ng'asula ne Abe Mukiibi so that's how we connect through Kennedy to Abe Mukiibi and then Abe mbiseera ebyo bwe baawukana ne Black Pearls ogenda okukola ebibiina Abe yali yatandika dda ng'azannyamu Katemba mu Black Pearls nga balina ekibiina ky'amaanyi nnyo Black Pearls yali y'amaanyi nnyo Black Pearls yali eyo mu Gavenduga but by then nga kati okwegugunga kuze mu bibiina Abe batandise okukula bakato bakimenyeemu ki Black Pearls Abe Kato bakoze Diamonds Ensemble Abe Kato Mariam ne Ashraf Simoge kati Abe bamulekayo bane basooka badduka ewa Mugave asigadde ne Mugave munne kubanga kitaawe bamutya bagamba bwe tunadduka noono ayinza okuba part of the organization kati then Aba naye agenda okulaba ng'embeera eri takyagikola naye n'akola ekibiina kye bakiyita ki Afritali kati Afritali eyo ng'ayagala nnyo ne Kennedy amwegatteko ave mu bakayimbira Kennedy yali mu bakayimbira naye bakayimbira but Kennedy nga tasobola kuvaayo bakati ndi Abe n'atandikawo okunoonyereza omugomu omwami bya friends twogeramu olwokuba nga bwe wagambye I had some kalito money muzeeyi akuweereza emmotoka zijja eza muzeeyi ezireeta ebintu driver n'omuwambako asatu n'ogakugenda omugambe gano nga tutte embeera y'ekibuga embeera eganye omugambe nzitutte ate agenda kukola ki kati ne tutandika Afri-Talent yaffe so we started nze Abe waliwo Robert Segawo mumanyi Robert Segawo ono akola obwemusi ayimba ayimba ne Angela ne Angela Kalole kati yali mu America Angela Kalole tukubuuzizaako nnyo otulabirako Grace Sekamate Big Boss Don n'oli omukyala Jennifer Kabanda yes ne Wanyana right ne Ruth Wanyana Ruth Wanyana tugenda motookako tujja moto miralulwe kati olwo mutandise togendanga ku stage not at all n'ekintu kitandise era saalina wakukizannyamu I was like a manager nga bw'obeera manager kati tutandise okukola tuorganizinze buli haso tukolera ku YMCA eyo tutandise okumobilize nga tuleeta abaana ba Ruth abo ba Brenda Nanyonjo ba Mabira nga tutandika ekintu kyaffe ku kibiya nga bw'ojja kitambula bakato bajja ne batuyambako kubanga Abe yali tasobola kwemayira kati naffe tuli banafu tetumanyi bye tukola ba Mariam bazze bakutte mu kintu kyaffe omuzannyo tugumaliza tukute ku National Theatre my first day on stage bampadde amaanyi biki otuuya nawe na experience I don't want to recall because ne line zikubula ate gwe mukulembeze gwe biki bitegeera ngere it was a very bad experience kubanga the whole of umanye ebiseera nga ba artists ba Uganda obamanya no nebitibwa bulala mutwali mu biseera nga waliwo ebibiina nga biringa 10 ngono gamba no director bano bakayimbira bamwami kibuka batudde wali bano ba apps ba Mugavenduga batudde bajje balabe bana abavubuka abato kiki bagenda okukola kati amameme ne kafuba tubizanyanga ko tomanya nti they giving you the stage for the first time but we are successful omuzanyo gwasooka amagye gaguyingiramu amagye ga M7 yes kubanga twali tuzanya order gwali gw'amagye ate chairman we Afri-Talent yali owekitiibwa Noah Wamala Nyanzi ate nga mukwano nnyo gwa the late General yafowe waffe Mtyana Kasiri Eggwanga ate ebiseera ebyo nga ali director wa records magye kati n'amutuleetera tu train ase amagye gabeera gatya n'atuleetera amagye gonna the hierarchy y'amagye kuva ku top n'agateeka mu National Theatre
netugazanyira ogwo omuzannyo order and that was our boost sente kubanga zo bazituwa Kirindi awo netushiftinga tuve ku YMCA netufunayo akafa akalala kali awo kati nga ku KPC bagitanga officers mess so kati bakayita batya next awo so ka restaurant k'abayindi kati kali awo so twadda awo twakolera waggulu eri waggulu eri Kalaba ku Buganda Road yeah awo yes kati awo twadda kati yafuuka mu kasino ebintu by'abayindi awo mulimu ebyabayindi so waliwo kaholo nga tukagumi Kalaba era bwe kakyaliwo paka kati twakazanyiramu emizannyo bu Christmas nga bo naye nga abantu tebabijuwa nga tebajjayo nega tunoonye theatre eri downtown wa ebintu byaffe abantu baffe ebintu byaffe bya downtown ekitegeeza kati awo era wali already uptown nga balabayo nga uptown nga balabayo nga tebagala biri ebyaffe bya Riverside ebya Pride byebintu that's why tusalawo nti okusobola okwejjayo we must find a theatre kwe kunoonya Bat Valley Theatre ndowooza jjane ogiwulira kati olwo tugenze ku Bat Valley Theatre abasinga awo we mutegeerera Afri Talent ne big guys ne biseki okututegeera ne bano okubategeera tugenda kusooka tuwummulemu eddakiika nga 2-5 betukomawo emboozi ya Bat Valley Theatre baawukana batya Uncle John atuuka atya wano waali kati sebo ali mu kasente ka honorables alya katukomewo so that is the first part buli omu alina struggles ze in between tetugenze nnyo into details ojja zirinda ku muntu w'abantu wano tukolako omuntu kwegamba okifunemukko katini Uncle John musajja muyiiya nnyo ate musajja atuwadde ku magezi ganti kati kasuku ekintu ekyo oba oyagala okyongeramu kola bwoti ne bwoti twagala kumanya ezimu ku bintu ebimu ku bize bimwogerwako kati olwo mulimu Afri Talent mutambuza ekintu yes but Afri Talent ogitandika twasalawo tunoonye style eyaffe omanyi entertainment eno Mwami Kasuku nawe ebintu byolinamu you must create your niche style ya Kasuku erish because kwe bakubrandingira kwe makumanyira notch building after some nekigenda kikula naye botandika okujagolinga oyagala kino oyagala kiri then ofuna obuzibu abantu okutegeera nabyo oyagala olina okukaza kimu ne babuuza kati ono akola ki ekinyo ofuna omuntu wakugoberera so we decided we must create our own style tufuna abagoberezi abaffe abapya why bakayimbira we are great emizannyo gye bazannya ebiseera ebyo nga ne bw'oba okola otya you cannot penetrate that market because Senkubuge Siasa was a master nga w'amaanyi Siasa was the word Kibukandu Benoni was a master class okay Mwami Matovu join style ya music we music by me Mwami made in Sereko yagende Bulaya nadda tekati omuntu ogende Bulaya nadda nga aba boosting mu peak time already you cannot and we had to find our way so we decided to be energetic in our performances zaffe ziri energetic nga muyiwa ebyana ne biggayi ebirabika obulungi amaanyi entuuyo biki everything we expression theatre gwe twayagala okukozesa something naffe tufuna abagobereza abaffe and that's what we did ne turulinga ne tuva we twali ne tugenda nga tudevelopinga ne tufuna emizannyo gyakwata ensi gipereketya bikuna kati nga bamaze otutegeere had a struggle mu kusooka saagala kudda nnyo mu politics waffe kubanga tubikula old cans abantu baagala kudda mu ntalo nti ffe tetwali mu kibiina kya UTGA Uganda Theatrical Groups Association kyekyali kifuga kati nga boolabya ekyammwe kyemutiitiire ennaku zino ekyabayimbi Uganda Musicians Association yes, that organization ya UTGA ya theatrical yayinama yali ekulemberwa taata wa Habike yali wa International Theatre ITI International Theatre Institute naye kati wansi ekiriroko kyekyali Uganda Theatrical Groups Association nga bakyusa obukulembeze I think every 2 years
It was democratic. Abantu nga bakibeerako bamwami Kibuka Basenkuka Secretary General biki. Bakyali kibiina ky'amaanyi nnyo kikuwa booking kigenda ne kiraba halls ntuufu ziri ku mutindo toilet. Edde ebintu byatambulanga. Yes. Naye okufuna license osobola okupafominga. Oteekeddwa okubeera mu good books z'abayutiga. Z'abakulu. Ne bati ebiina byaffe byali breakaway. Okitegeera kati breakaway wekutudde ku Black Pearl muyitiga mulimu omugavendu gwa yini akulira theaters mu Uganda mwagala kuyuza bakayimbira abakulu be bagira so they resented our beginning ne bataba embracing ne tubeera kati oyo omusajja wa mugezi nnyo era yannuma nnyo genda mbi wabufuzi era nkimugamba ne buli Atolo Bwama. Yes, yandibadde nnyo mu theatre because yagenda mu byobufuzi ne mufuula ekiri awo ekintuntu ekitagasa. That Kato is a very bright guy. Yabeeranga ne strategy. Kati naleeta strategy kati ne tugatta Diamond z'ensembo era tugatta amaanyi. Diamond z'ensembo weeri navitade nti weeri kale babimanyi tufa kinensi. Tugatte tukola Afri Diamond tukole emizannyo egyo egyawamu ffenna abantu balabe ku ba stars nga beegasse. That was the beginning concept of creating. Yes, the beginning of creating concepts z'abantu okwegatta because we had already acted emizannyo n'ozannya kwegamba n'oggwayo mu kibiina kyo. Kati weetaaga n'ogendako ku step eddako wegeraageranye ne ba super. Naye abantu Kato bamwogerako nti musajja mugezi naddala mu bintu bya atebe yali muzibu nnyo. Yali musajja mulungi namugamba Kato ekikutwala eri abasajja by'otategeera abasajja bakuyiseeyiseemu amaaso ng'ene waffe oli darling kiki. He is a darling in our industry. Mu art, mu theatre. Abantu bamurespektinga. He is the only man who has put up 2 theatres. Twali tutaddewo eri ludda. Pozi yazimba. By the way, 3 because he contributed ku Bat Valley nga tugitandi. That is 1. Ne tutabuka n'atuleka ku Bat Valley. N'agenda ku waliwo park enkadde. N'akolawo theatre Kupa. Ne batabuka Kato n'agenda n'akola theatre endala. Wano kugundi nga ku Paalu. Wane waggulu ebbakuli waggulu wano. Single-handedly has put up 3 theatres. Who has done it in Uganda? That's why I tell you he's a powerful guy in our industry, man. Kato So bino ebyobufuzi bye byamufuula badde bamuyisaamu amaaso. So it's not his trade. Namugamba ngagamba muwalana, but that is the reality. That's the reality. Era bitwamala ebbanga nti John teyaŋŋaana ampala n'ebyobufuzi. No, reality is Kato is a superstar in the theatre industry, and we missed. And I don't know if we can get back that Kato because we have lost 5 years of him. And the theatre has lost 5 years of Kato. Sorry, tukwogera ku bantu. Nagala nnyo okwogera ku bantu. So, Bat Valley eyo ne tukola, but nga bwe generations nga bwe zigenda Mwami Kasuku. And our time had to come to an end. Because audience eno egoberera generation. Generation yetegeera mwe mukola nabo. Okay? Kakati we had obangamba we must kubanga the journey is still continuous. We must adopt umbeera ne generation yengeri what a particular time. Jukira bali abajanga mu theatre ne batuwana nyumba zala ne bakaddiwa ne batumika. Kati bakaddiye. Yes. Kituufu. Kati ne wajja generation endala y'olina okunoonya ne tutandika okusoma ebintu bino ne tuzuula nti our market eyagala kino. Kati naffe okusobola okukibukuza kino tulina kukozesa bano n'abano. Kato Kasuku be nakutwalako okuzannya ku theatre ku stage. Nazannyako ko mu muzannyo gwanko John. Yes, because ate n'onsasula. Yes, because generation. Wabangamba nti John tajja kusasula. Mbandi awo nga gwe wenyini gwonkubidde. Ye buli lunaku ekitiibwa ky'abantu baagala okissa wansi. Because balemeddwa okufuna avenue we bakuteera wansi and that they use rumors. Nti n'ofuna Kasuku abantu gwe bategeera at a particular time n'omugamba oli journalist kubanga journalist n'omuleeta n'akola ekintu ekyo. We must think like so. Tuteekeddwa oku breaking up barriers enkadde zeze zaatuleetera theatre n'egwa ne tutandika okwegatta ku music ne tukola zi music shows ne ba Eagles Productions for more than 5 years. Nabyo abantu ne babikoowa nga naffe tumaze okutabiwa kitiibwa. Anti kubanga ne bali be mwakolanga nabo nga generation kati zikyuse. Naffe kennyini omulimu gwaffe obutaguwa kitiibwa okubeera n'omululu. Tikasuku twalanga nga tulina mayinja, tulina misaaki, tulina kusaasira, tulina lutaaya. Kati bwe bajja abantu abamu ng'omutaliiwo yagenze ku mbaga ze
omutaliiwo nga yanyiize ttiimu ye baagikubye omupiira omutaliiwo olw'okuba yanyiiya bayombye abawala n'abawala so naffe ebizibu byaffe ebyali backstage byacontributinga nnyo kinene ku bantu ababeera front stage okukola kuba oli abeera ayagala olaba station bw'atamulaba ng'ate yeshoyo gy'asasudde gwe tojja mugamba nti station ajja kubeerawo ekiro nti emisana yagenze ku mbaga. You get the point. So that is among the many issues ebireetedde industry yaffe okubeera kikyeri akati ne tujja mu ebyo bwe biganda ne tufulumya kati endongo wabweru ne tugijja mu theatre ne tufuluma wabweru tetuleese ebimbaga y'embaata ku Bativale kubanga kati endongo ng'efuuse embaga y'embaata yennyini kidandalo tekyakwata nnyo tugenze mu mbaga y'embaata that is 2010 I think more than 2000 gundi rights za kabaka zaaliyo ddi si 13 okupiika wali akatandika yali kupiika awo bukedde bukedde n'egijjamu nga bukedde amazo gisiba kati nze njijjamu bukedde ekiyina kati ate ekya bukedde kyate kyali kyera ekya CBS nga tebannagiggala eky'embaga y'embaata nga kirina class of people abeewo ekitiibwa ng'omanyi class ya CBS that Buganda thing abeewo ekitiibwa ngenda tuulawo na biki nga mukola zi reservation webale nnyo ate bobuzanyi ne bajja ne batuula buli kaseera bagala okwekwekana biki si kya kamera si kyaki bagala mukulu agala CBS tunoonya survival naffe nga theatres nga bwe zibeera because our only tool of advertisement was CBS abe gye bakola olusi nga batukozesa obulungi tesobola busasula olusi bajja basala ku misaala gy'aba abe ne basasula obulango obukozesa tegeera so we were in partnership with CBS nga okukujjako CBS kibeera kinene nnyo baba kugyeko amaanyi kuba toyina sente wadde CBS era yalina core audience yammwe eri nga tosobola nakusasula na TV kusobola kulwaninga bulango nga babulwaninga so nekituletera obuzibu and bukedde netekinga over kati ye bukedde ate etabula kitabule ye kireetamu bino embaga y'embaata erese kamera bagala kuba ebifaananyi byabwe byabukedde kati embaga y'embaata nga bagibwa spread mu bukedde every week kati nga waliwo abaagala okubibeeramu n'abataagala kati abaagala ebifaananyi ebyo ndowooza obamanyi nesitayi eyasiripa na biki bali ne badda emabega embaga y'embaata ekitiibwa kyayo ne kigiggwamu naye nekeera negwa netubuukira manye bubeera oli mbaga y'embaata eyo no twavaawo okukolumu naawe yesibo ne kamera yange n'ogyasa nko John wali okuba biki nali nkuba bifaananyi byakamunye kamunye nali mbawalani kamera yange n'ogyasa kamunye ne bukedde medi musisi yesibo oyatwalako ne mukomera but it was kyali kintu kirungi naye nga bw'ogambye ne bino ne siriki naye ogiraba kasita ebintu byawe byatandika okugjamu ebifaananyi abantu ne babikoowa ate ennaku zino kituuse kize paka eno bw'olaba ennaku zino because lwitwalitwo nali njogera ne Baruth abo ne Shafiki ne mbaga nti nayeffe edda twalabanga abaana balabika obulungi abasajja abalina ssente kati mu mbaga y'embaata ng'eyungu ogendamu abantu nga batuula okuva ssaawa 3 ne bagenda paka ssaawa 9 ng'abantu nga nange ekimpa ekitiibwa ogenda okukuŋŋaanya amacupa ogajja ku mmeeza z'abantu nga nakyo segawa ye yansavinze eri nga kakodyo kakuleeta zino ogenda mu bbaala n'olaba ebintu nzekyavaala njagala tuulaka oba mubuno obufunda bw'okukyalo oba gye bakutegeera era gye tekyalimu eri gye twali tuyina n'ekitiibwa kyayo abantu okuwa ekitiibwa abajjayo bakumanyira buganyiza omukasuku muyita jambuuzeeko ekitegeera ebyo bwebityo ate nno omuntu gwaga nti jangu omubuzi kati Bajuma Seika abo bajjukira ffe twasanga batandise okwekiziitinga naye nga Seika akubuuza ne miliyoni ajja tatagamba kasuku ajje mugamba jambuuzeeko wadde sente zo ekintu kyasigala mu gavana naye nakyera okiraba nakyo bwekityo bwekiri edda bamukulu abo nga webale nnyo nga mutula n'abantu ne diiru zimigenda zifuna omuntu ajja okulaba omuzannyo mu theatre mukyala mukula n'atuula wali ne muntegekera bulungi kiba kitegeeza mwami Kasuku mugenda kuzannya omuzannyo ogujja mu kitiibwa ky'ababazi kasita emizannyo gyava mu kitiibwa ky'ababazi kuba be balina ssente Kasuku omuntu ajja naako emitwalo 5 oba 2.5 beebo
theatre ya n'ekitiibwa ne kasita yadda mu mbaga y'embaata nedda mu mutwalo gumu gumu VIP esatu ebyo bwe biti embeera eyo tatowulira gamba theatre neggwamu ekitiibwa oli nayimuka n'eccupa okunywa n'azina abaati ne tuyingira awo kati problem nejja ne musoka mu breakingako ne mukomawo ogwokubiri ne tuleeta comedy ambaga y'embaata mwasukwa ne mu breakingako ogwasooka anti wa breakinga mu CBS twa breakinga CBS yokka kakati kino bwe kigenda bukedde bwekivaamu kwa bukedde bwekivaamu soka muwummuzaamu anti bukedde bwekivaamu nze bano abantu be nali nkola nabo ku Bativale nga nange ntandise okuvaayo ne mbagamba bannange ekyo kyagenda nakigenda you cannot revive it mukite ne bainsistinga mbufote tewali kitukola tewali activity ne batandika kikyusa n'amanya simanya kalaso simanya byakuze olabo bambi baagala survivinga buli kintu kibeera ne time yakyo ebajja kulastinga 5 years tejja kuddawo gwe bwoligezaako gizayita mu linnya liri nebo kikomyawo otya because abantu bakibeeramu ne bakimanya kati that's a behavior gye bavaako kati awo tuvaawo tuyingira akandolindoli theatre ekubanja kyekiriwo ekitunda ti comedy we know that better because emizannyo gyaffe gyonna gye tubadde tuzannya gibadde girimu ebisesa kati ffe ne tugamba nti kati kyetukola kiriwo ekiti tuddire theatre eno gye tubadde tukola tugireetemu bapade bitamasali tugattemu bamooti because be baaliwo ekiseera ekyo era nga tutandika organisation yaffe ya Kandolindoli yalinze pade bitama Sembusi oyo yaliwo ne munne oyo omwami bamuyitaani linnya ndyerabira Kibukutu omuwanvu oli omunene ayo n'olubuto Kibukutu then ne Patrick mwami Mukiibi oluusi anti mmanyi kwebuzaabuzaako oluusi abeerawo oluusi tabeerawo ne baruusa abo n'omuwala Kachapizo and then we started nkaba naye twekolemu omulimu wano tulabe ekintu kitambula kitya so we started ne Kawenja by the way bebazanyanga zise ezasooka eza Kandolindoli we tried genda okulaba ate nga naffe nga ne style yaffe twagala nagyo tugispicingemu naye ebintu ebirala etutandika okuleetamu stand up abo Kapali najja Mariachi najja nga Kapali amaze okgenda ba Madrat ne bajja we had creating abantu bangi nnyo abajja ne batu abantu be balaba comedy store ndako olwaleero balowooza kyasookawo exactly naye nga ate kyava eno mukandolide bwensooka olabira Maria kyawo bwenasooka olabira Kapale ne Madrat and Chiko but of course not to say nti baali tebakola baali bakola eri kati Madrat and Chiko baali mukono abaali mukono then waliwo ogundi ono Jonna yayina kagigi wano kugundi wano ku Lafters yes ku Lafters basoka kubeera aba ba Lafters basoka kubeera ku Effendis yes bava ne bagenda ku La Bonita bava ku La Bonita Jonna Cheyo ng'akoze Lafters ne batabuka Jonna n'agenda n'atwala ababe n'akola Lafters kozi Jonna yagenda yekka ne Salvador n'asigala ne Muhanji n'oli omulenzi oba abaali bawangudde awards by then Salvador asigala ne Muhanji kati ndowooza obuzibu bwe buva ate Salvador atuuka ndowooza oba eno bekizitowa n'addayo ewa Jonna ate Muhanji ye ndowooza naga waayi sijja kgenda eri kasuku abantu ebintu babitunuulira wabweru nolowooza nti bwekibadde bwekiriba naye anti kale olaba picture nti twasoloozezza abantu mu organization theatre kati ngeyaffe tuza abantu 3 nga kakuta akazikiza nogamba twasoloozezza emitwalo gumu ezo miliyoni 3 ne mugenda okutandika emiliyoni 3 ezo genda okuzitemaatema kitegeera oyinza okwesanga gwe baali bwakabaasa nga gwe tobimanyi nga Salvador by then sorry to mention the name nga ye byamusanganga naye kati bw'oyingira mu organization ogenda okwesanga ate you have to go deeper into your pockets okusobola okutaasa weekend eddako okusobola okutaasa olunaku oluddako so that's how it runs kati olunaku olunene bwe lujja ng'oleeseyo omuyimbi nga bebe wange n'omuleeta mu Kandolindoli ne mukolayo miliyoni 9 kati gwe bozzaayo ziri ezizo ze wateekayo z'obadde investinga kati that's where the problem comes ogenda olanga okolera mu negative ate gwe electing okweddiza
abanno ne bagamba ate kati sente zaffe azikoze naye bo nga tebategedde kiri kyotaddemu. Yes, it is an organization, it's a business. Kati buli muntu yenna yali arwaninzeeko ku organization ya theatre ya art yaki era asobola okujja n'akubulira ekituufu. Nze nange nakolako k'ebivulu ekyabinzijako kyekyo kuba bano abantu bojja nabo abazze simanya nkukoleddeko ku mulyango ayimbye bo tebaagala mmanya okitegeera ekivulu kye nasembayo okukola nga lockdown tennatuuka nantume yansaba miliyoni ezi 5 nantume yansaba miliyoni 5 kula bonitaawo Justin nantume oyo Simolo ono waffe Simolo yali atabuse ante kati Simolo atabukirawa kati sula ategekanga nantume kati batandika olabanga abantu bamutegekategeka amugamba naye ggwe sente ze bakuwanga ki ntono kuba ye yali atandise wiikire comedy kati ye ng'agamba nti nantume be muwe 2 kati ono bamugamba ate ne wabaawo ate ono gwe yeebuuzaako kati nantume gwe yeebuuzaako amugamba n'essula akuwa ntini gwe tolaba abantu abali mu theatre firimu weeva nantume n'alinyisa n'olugwamu ffe nantume yajjanga n'atukolera emitwalo 5 erugazi namutwalako erugazi eyo ng'ategese n'olutalo mitwalo ameka nantume n'aŋŋamba nti miliyoni ezi labonita nayo ng'enzigyeko ezi 10 ezo 10 tonnatandika kweyimba mu gwa birango Spaka bampa obulango n'eddembe obwobwereere advertisement biki wano printing ano biki naye nafunafuna yawo basponsor bange bampayo obusente kwata wano kwata wala bonita n'enjijja olunaku ne lutuuka nga nantuma mmanja y'ebbiri naye sebo yaŋŋamba nti akasukuma nkaagala konna nkumanyi tukola ffennako ddembe naye ebyo byaddembe naye kwegamba omuntu atategese kivvulu yalaba abantu abangi naye akitegese yakiwulira wali era omukisa ogwo ngwagala nnyo nagufuna nga mmaze okuva ku Bat Valley because Bat Valley buli kaseera ng'oweetika ekintu ekyo mu buzibu bwonna nga nawe tosobola kwefisizaawo kasente naye abantu bali ne bagamba oyo omusajja akola bw'ati ne bw'ati nogamba bw'aba oyo omusajja bw'abi akola bw'ati ne bw'ati yoyo omusajja akakola eki kasikemu katono anoonye goals endala mu bulamu kubanga that's not the only goal in life onoonye goals endala mu bulamu and life goes on okitegeera so tuddako ekyo ekyebivulu ebyo nti people must understand business ekola etya era kiri nkiwulire okyogera nnyo oba sendi yakyogera one of you nti any person who wants to be successful nga ali talented ngabo bali naye ng'ate kyomukisa omubi nga ye talent yemweyimirira eno ramu waggulu mu mutwe nga alinamu katugibbiike nga kahanginga tekawe yetaaga management butereevu n'abeera ne manager oba business manager oba n'abeera ne publicist n'afunayo oba na design eyo yensonga waki abayimbi bangi bayimba. I'll be honest with you omuyimbi kati nga boolaba ba lutalo va ku bano bakamiliyoni basobola okuba bakola ssente naye njagala kubuulirako nti tugenza ogenda mu lockdown nga ssente Chris Evans zaakola David Lutalo bano nondoza takyakola nnyo gondi ono Little Boss waliwo abo abantu abo olaba nga abaliroko Modulo Stabuwa Baherena kana akawala akapya bakulira ddala ssente ogenda okubalamu ssebo omusajja nga talina kyemwetaaza zino show zimain nga alina okwanjula alina okwanjula kwa mirundi ena ate nno olwo akuring fensi nze agambye sifuluma Kampala barema nga tayagala kugwa mu bizibu naye Rema tugenze okujja mu lockdown nga Rema ali mu miliyoni ezi Lutala ali mu mmeka buli gigi kwanjula alina kwanjula nga mukaaga weekend kati bino ebya smash show mutegese Georgina Gardens weyo bali mu 3 baga kale tunayimba n'abalabi okuva manyiru naye akugamba nti njagalayo show bbiri zokka kubena emisana abeera adduse n'ayimba okwanjula ekireka n'ava ekireka najja n'ayimba emunyonyo n'avaayo n'agenda bw'atyo naye nga miliyoni 5 agenda oku Saturday yokka okudda eka
nga bw'aba ssente tebamuwaako depositors kuŋŋaanyiza zonna alaba ku miliyoni 25 awo naye problemu eriwo kyekiri kyogambye nti tugibbi ezo zeetaaga management kubakati zikola kati obuzibu bayina ekiwanga kyo kyetikka ezo ssente to manage it kuba ssente ezo obuzibu kye bulina kiri kino that is a generation bazikuleetera wananko John olina akudipositingako miliyoni 2 noga sokolete wali black label tumyaye wali akanyama tulye tunywe zigenda okuyingira ssaawa kati ziringa saa 7 zigenda oyingira ssaawa nga 10 nga kusatu waliwo mu kitundu tewera obeemu tewera kubanga obadde ojagalira nga no apartment wali okitegedde so anyway so we need the brain to do it yes. The brain so to do it. that was that kandi noline kawegenda that we still happy kati nze byemuku achievements zanze nenyumirizamu mu bulamu obwensi ebipande byange bya kandolindoli and here olabye nja kukiteeka awantu omuntu ajjukire nti there was something kubanga ekigamba kandolindoli ngeri gye twakikoiningamu kati yafuuka ngombo it's a lingua in Uganda bya kandolindoli nabiki embaga yembata batoso okulaba abantu abalala abajiddeko exactly nti n'abantu abagenze nga balinnyirako nti ekintu ekyo bwo kijjawo kiba tekinyuma that's why wanooze kasuku tunafuna mukama Katonda nga atuwadde obulamu ne waggwa ojja kujja tuddemu tukole tuwa nkulage nti ebintu ebyo njagala byakayivinga I'm creating a library where people can go and research ti omuntu alifuutuka eri n'atandika okutubuuza ku ebyo theater bya Uganda na biki tuli bijja waffe okunyonyola abantu abo kati olaba bino bye twogera wano kasuku n'otuwa omukisa guno tukozesa media yo tujja bikusaba tubiteeke mu archive yaffe such that when somebody wants to come and find the information umuteerako akatambi kitegeera n'akalaba that's how we must build our theater that's how we must build our industry ebeere nga yeetongodde ng'erina emirandira kweyimiridde obulungi so that was the end of it but nga bwe ngambye tukisanyukira nnyo and netufuna kutegeera okulala netufuna obulamu obulala Katonda n'atuwa n'okubikula okolera kati tuli mu TV yes tuli mu honorables kati twafuna omukisa honorables naye nga tetunnagenda mu honorables nasooka nenjogera ne mukyala Konde yali boss wammwe ku NTV Agi n'atukiza teekayo emizannyo gyaffe because namugamba nti Agi our theaters plays are good abantu abamu beetaaga okugiraba batumanye oba ffe batumanya dde emyaka gyaffe ne tuyitawo naye ekintu ekyatusitula ekyatukuza abantu tukireke nga tewali akimanyi so ne munyonyola ne mugamba nti waliwo ebibiina ebipya ebijja tubiwe chance kubanga naffe abe tebabagenda ku CBS ne babamanya ne bakola obugira kapa ekoze biki ne bakato naffe mukama Katonda tendwadde mu kisogo tumanyi kati agenda ateekayo emizannyo gyaffe egyo so theater plays gye ziri ku Spark n'enkyaya leero bakwaka tulina ebizibu bya COVID bagiddiŋŋanamu nnyo but everything will come to an end we shall go back and do better things yes so after theater plays then nemugamba nti but we can do a television series nagamba John genda njagala sitcom nti series ezo abantu audience yaffe abantu babitegeera nabga naye tusobola bikoyiningira omwo ebeera nga sitcom ebintu byonna netubigatta tukole ejaffe giri Uganda lwaki gugamba genda okole ekiringa kyendaba ku TV genda okole ekiringa kyendaba give me a chance nze ngende creating ekintu kyange kyendowooza so I came up with the honorables so eringa sitcom eringa comedy just trying to find rapport ne audience ya Uganda because mu Uganda tetumanyi kikola tetulina nzanya yaffe nga yaba Nigeria tugenda ne twekopa nzanya ya Hollywood kasuku tetuligenda Hollywood tetuli owamu kufe n'omukisa tujja kuva mu nsi eno nga tetufunye mukisa wakusiza ffe gendayo nenga mu Uganda tulina audience why don't we coin our own netukizimba netufuna abalabi netubakkirizisa nti abazanyi ba Uganda bwe bati bafaanana nti eno yenzanya ya Uganda that's what I want to do kyenenyumiza mu honorables wange era nenenyumiza noye yatuwa platform kati ate bwe batuwera platform ntandika okukola ku NTV ne PAL ne DSTV wetuwa channel nga local content ya film netuwa channel yaffe gye bayita PAL Magic and
we are working every day. Fe COVID beyajja ngolede tusayininze contracts zaffe ate tebatugamba ngako kustopinga except kasa tugoberera SOPs nga bitekedwa okubeera and we are working. Akasente ka honorables ko kajja kuba one year ago byenasanga wano but I like how you do your things ibintu byogenda obikyusa mpola kati ndaba luli twalimu eri nyumba kati tuli wano kalate wadda waggulu wali kati ebayo studios kati gye mu editing ya bakimu gye babeereye waggulu bakugonza bakugonza okay tugenda kusookera tuwummulemu katini bwe tukomawo. We are going to look at the controversies that have surrounded this man. Abantu abasinga bakumanyidde kubeera Casanova. Nanti omwana oyo alidde animal muline eggwanga. Netukomawo bye tugenda okubanga twogerako atunyonyole ate yakiyiseemu bati abasajja bangi bali eyo bakutuka naye Uncle John in one piece like this. Katukomewo. So welcome back. Abantu mwenna abatulaba banaye alaba tobuuka bulango. Abantu tebategeera nga nsonga wakimbaga ntobuuka bulango. Abantu bangi bankubidde amasimu twagala langa naawe. Naye nga bw'oyogedde wali. Abantu tebategeera YouTube. Tebategeera media. Nti TV is very expensive lwaki. Olaba bowulira oba kitegeera kati YouTube kyekola erekayo content wo ne mu myaka 2 oli aliba alaba akalango ko najja n'akola ki n'awagira omuzukulu wo oba kitegeera so kati omuntu ojja nonga nti leta $5 million kasuku ogera 6 months later oli akubira wayogerako ku musajja bwati ne bwati osobola okuba ku namba ye kasukula bayo namwe kennyini ngeri gye muyina kati media gundi nyingi nnyo kakati namwe muyina okubeera ne customer kyandibadde kitya nti oyina obusobozi obwo nti omuntu akuwa John nkuwa business yange nenga kasuku nteeraayo ng'obusobozi kasuku obubuildings obulina capability weeri naye kati anti bo obuzibu bwe bayina bo oli bajja okulanga wano ayagala dictating ebintu yagala ebintu ebyantama nina omusajja yajja ne millions 8 n'enzimugobye yanga nti naye tamala oyo tomuzza ne mugamba ssebo nga simuzza lwaki million 8 kati ne editorial agituuseemu yali ansayininga mwaka era nga ngamba zonzi kuwa wano buli mwezi yali nga million 8 buli mwezi alina kyakwagaza alina kye yali agoba so kati oluusi sometimes ba sponsors abo nze wakitera baagala nnyo ba frustrating nange olaba sobola kuwandikanga ne batugamba kukola commissioned nga series sisobola gikola by the way nina gwe nali njogera naye oba yewagondi yowa olakazanya okupalu magic etali sanyu bayi prestige ngamba John yagana ye commission nje nagana commission senga akiriza commission senga nakawumbi okakwata sikagala kati ne mugamba ine ensonga achita yagala commission sikagala kati because then commission they dictate what you do yo yagala kola ki bakukwatire mu script yo bakulondere cast bakuwulire we yagala okubeera. I want to have an independent mind. I want to be a creative artist. I don't want to be a copy and paste artist. Yes, I want to create something. So, bobere yo bulango tobubuka. It's the main reason watching tobuka bulango because at the end of the day, one of the challenges journalism is having today, money. Omulimu tegusasula. Omulimu tegusasula naye anti kati olaba edda yalinga kubeera waggulu eyo. Eda yalinga community service because journalism has a job. It's supposed to help the community. True. Kati community naye ino okutandika okuyamba journalism. Yes. Ino kusooka negitegeera. Mulina okugiyamba kagitegeere eruvannyuma egiyambe. Kati ennaku zino ekiriwo with commercialization of everything twesanga ngati nga
journalism eclashinga ne sente. Yes. Okitegeera? Ane clashinga ne n'abantu bennyini obutagitegeera. Kuba kati oli ajja n'agamba nti wali ku mulongooti banneetaaza $2,200 buli mwezi. Naawe nina okusasula. Mikisa byani kati ogenda ommaliriza kweri omusajja ne bw'oba nga oyogera nnyo mazima. Omusajja aga nti linnyamu. Tukwatamu wakati. Nze nkuwa obulango bwange. Ng'olina okukola ki? Media houses ezisinga kyekizibonyaabonya. Ate kyekisinza obonyabonya abantu bangi abaagala okukola kasuku byakola. Waffe we twajjira media yali ekyali libro ng'etandika openinga app. Oba okitegeera. Nga bano abasajja abalina essente abatambuza essente zibakolera bwe gye baagala. Tebannajja John ffe twabakubanga. Naye nguumira. Okitegeera naye kati saawa eno oyingira omusajja omusanga wa mukamaawo. Mukamaawo n'akuteera ku minzaani. Ate Katonda akyanyambye sinnatuukako we banteera ku minzaani. You have built it. You have fought for it. It is there. Senga omuntu teyakitewa building abotyo n'obeera omuyaayeyaye. Then what would be the repercussion? So obulango tobuskipinga nsobola okufunamu kasente bambi neyanza. Now Uncle John. Yes, sir. Abakyala. There is a story about Wanyana Nendakire. It is a story that nobody has ever known. Kuba ne bakyali babaga nti tukumanyi. Nabo baginyumyako bitundu. Agimanyi ali omu yekka. Uncle John. Agimanyi tiri omu. Agimanyi tuli basatu. Because the story rotates around 3 people. John Segawa, Mariam, and Wanyana. Yes. But that is a story which is very normal. It's so lwabeera ne lukulirizibwa nnyo olwa mulimu gwe tukola, the kind of job we do. They call us celebrities. We okay, kyesagala anti baga nti oli yakuba munne busu kyesagala ekya busu sagala kigenda munnyo kubanga it opens up old wounds that twatagala kusumulula. Kuba kasukuli kankubulire relationship zaffe oba yaffe yafuna abawagizi nga gufuuse ttiimu za mupiira. Sophie Gombya nawagira eno. Oli nawagira eri. Oli na yewagira ye. Okitegeera. Kati tiimu za mupiira ng'era bwe beera kati nga bakola nga performance ng'owulira enduulu eziva mu theatre. Muyinza okulowooza KCC etebye. Goal Express. Akatimba kabulaita kika 2. Cup final. Guwedde sawa yonna. Nga ze enduulu ezivaayo. And as nga industry yaffe bweri when it became controversial nga tetuyina naffe ne kiva mu mikono gyaffe, we could not handle it because every day oli mu mawulire, every day you are part of the discussion. Kulugudo Red Pepper ya ne Red Pepper ali ekuseemu omuntu ekibumba ng'ekikuddeyo bweti ekigabidde noza kifuna kyo omanyi kijjamu n'ekirya naye ate kijja male n'ekyakiwa nampologoma n'ekikasukira mpisi butere ndoza watulangaawo obaye n'omutwaliko mu newsroom omusajja n'agamba you people what story do you have about John Segawa today? Tell him, but we wrote about him yesterday. No. People like to read about him a lot. What story do you have about him? Red Pepper ye rumo rugenda asobola okunyumiza. Baali batugobye ku Bat Vala for like 8 months. Ndwagenda jiri renovating ajiri. Tuvayo nenzira wali okabala kakinalina kola bakaita Red Night Pub. Kali kavulao. Era inateeka ne office. Kati kanda mwala wange kyagenda Denmark bakita Hezo. Ku makya kigula amawulire biki. Mbe wakati tusula tutamiire ebiseera ebyo nga tebyakkola. Office jiga saa 8 mwana mfumbira alese kasupu andaga akawulire. Akawulire ng'agamba kakasoma mbu John Segawa yabadde, I don't want to use the exact words they used, mbu yabadde ne Robin abisirikiru mu National Theatre mu hall. The way I respect theatre
nekyenkoledde for me to go and abuse theatre mbuze negadangire mu theatre ate ne Robina ekyo kyali kisusse kibeera ebirala byonna nali nsobola Mariam yakoze kino omugundi nakola bati I read and laugh and life moves on naye kiri I was hurt nengamba mpaye nfunye emitwalo 5 motoka yange temuli mafuta nenjikuma namamve nenjingira awakantu kokamanya ne parking nenyenda munda omusiganya ngamba you come and fill the book nemugamba I'm not here to fill books I'm here to set a score nenyingira nembuza nganze manyiyo y'omuntu omuba muyita Jingo Spencer. Hey, that was my target kubanga yaleranganya mu industry yayogera ebyo byekisiro nenga mumalirizo olwaleero ekijja kijje era bamundaga nayola muyole ku ntebe ko yali atudde bonna news rumweza tsamba kandi bagamba then Rugendo was in the office negamba najja kufuluma cheki KFC omusirikale aga if you don't get out I'm going to shoot you owekibundu ekyo Wendo naje Wendo nyaga John please John omanyi mu Rugendo n'obukatulikiwe n'obulimbalimba nagamba what's the problem what did they write you can imagine I'm not ready are you sure John this is very bad how could they and these people know you at least they could call you first and then for a comment orako oya atakutega nagamba okay but now it's not good to find anything let me give you a better reporter and you give us your story ebapaka soda libamba ne akatebe wali mu boardroom netandika okwasama ebanzira kuti okende somengera byonna byenabagambye ne babigira we ate kati kwolwo ate nga bali ne evidence y'ebifaananyi nga ntudde mu office yawe that's red paper for you and red paper negisonyiwa kwolwo ngamba maybe ninagitegeera ne editorial yawe kati bwe nagitegeera ne yanga tekyakola kitekyanjira but back to the business ya gundi ya nti abantu bano bali batandise groups no eri era n'enkya ya leero kikyalimu nti bafuna following relationship yaffe yafuna following akati nze bwe nagenda okiratandika okirializinga nga I don't know jegenda kukoma because tu erimu abaana abato kati n'abaana abato nga batandise okuyingira mu lutalo batalimu kakati kye nasalawo engamba nti kakati I must not speak about the how it happened because it already happened tetwetaga kudda how it happened what we must understand leero nti waliwo abaana between ate si baana bokka ne families ezikola ki ezigattagana zonna kati zajja nezibeera nezeegatta nezeera family emu wadde tulina obuzibuzibu but there is an understanding of the three baganda bagundi banyina bagundi bali kitambulirawo bwe kityo kati we twakiweera ekitiibwa kyakyo era we twakirekera for the sake of abaana abato be tulina ekyomukisa omulungi nga bagamba nti buli kintu kyonna wakiwabudde time yagenda ngetambula kati fenga tetukyali nsonga nga we are no longer relevant mu maaso g'abantu kati fene tuvaamu omujiji ogwaffe ne guvaamu mu mawulire kati abalala ne bateekinga n'amawulire kati fene tutandika okuddayo ku living obulamu bwaffe obuliki obuli nnomo obusobola okuraisinga abaana baffe bafuuka ab'ensonga bafuuka ab'omugaso John olina abaana bameka kati omusajja tebamubalira baana misita gundi kasuku oyagala kunkola ki No. Watch it because okay, from the details I have, very many people will wonder and say, John does not have 10 kids. No, you know. Nze nabeeranga nnyo mu obigambye ebyo Casanova, Mr. Kampala bikini. So I had all the girls. Buli muntu ayagala okubeera naawe ubeera mu company ey'abakyala era ne leero I love the company of women but I've learned to understand women okay
I've learned to understand women, and in order to manage women you must understand them. Olina okubategeera. Kakati nze ebyo byonna bye bagamba Casanova yakoze bati ne bakola bati. You let people believe what they believe. I've had so many friends abachala nenja ya lero. There are so many promised relationships. Because omuntu tosina bugenda kumwejjako. Omugamba akijja terera tujjaba bulungi ekintu kijja yitamu nosigaza omukwano ogenda okulaba nga omuntu akyawutulivinga ng'ate mufuna omukwano guba bondinga nenkyayiriro. I have some of my best deeper friends you had started a relationship but because a relationship you must believe in it you must believe in it and you force or you help muno go in a relationship to believe you in a goals izo esobola okubeera ngeri sustainable okitegeera. So waliwo bwe mutandika olugendo mugenda okukizuula nga oba ne argument za kito okuba tujja kugira kino she is very beautiful girl. She's a very beautiful girl. Naye bya bwe mutandika okunyumya byalowoozo babirala muyinza okujjamu ennyombo nembeera nga mugenzeeko out kantu kato ne mutandika okugira. So I had so many relationships with you just learning and understanding people but being true to the original relationships because you cannot go on littering everywhere. If you litter, sorry to use the word littering, if you litter kubanga kuzaala kwa kitiibwa bwengamba nti kuzaala zaala no mwana agoba bazadde kitiibwa but if you litter ojja kwesanga nga at the end of the day ojja kusuubira n'obuzibu lwaki abaana b'ennaku zino bali very expensive okulabirira both education health wise n'okubabeezaawo nabo basobole okubeera abantu ab'omugaso kubanga ffe twakulira mu family nga muzeeyi Damiano afaayo ategekera buli mwana kino n'enkyaya leero buli mwana yenna ewa Damiano yamutegekera yamuwa ekintu kye sigamba nti oli alifuutuka eri ayombe kino akole kirize tebampadde no the man gives you kati gwe omanyi kyokola ki kyokikolamu so kati gwe kyokuzoolabye nti taatawo kyakola ebiseera ebisinga kye tuyiga Kasuku nti family gye tukuliddemu gy'oyiga nti ffe mu buzibu bwange obwa John n'enfuna yange eya theatre nga bogimanyi bwe naagenda litalita ng'olina abaana abiri sente ze miliyoni 2.5 eza Taiba ndizijjawa nti bw'onootwalayo owoono agende wali ate wooli omutwale mu kasomero ka mitwalo 3.5 how are you going to create this understanding n'abaana bennyini bwe banaakula kubanga okukula omwana okukula kitwala ebbanga lyenkana nze nalina mutabani wange 2010 nga baby nnyo tuli South Africa tulaba mupiira Sean 2010 ngali mu P5 oba ng'abantu bannyombesa omwana oyinza omutwala atya mu World Cup alina okusoma P7 na biki ne mga World Cup erida ddimu mu Africa tusobole okugiraba nze obayika mutwala agirabe kati today after 10 years or 12 Sean ansinga ekiwago nkola naye DOP wange mu film a period of 10 years so kiba kitegeeza nti omwana okukula tekikulinda kati bwoba tewategeka obeera omuweereza kusikira bisiimuula okitegeera ate abasajja bedda bagambanga mu bbaala tunywe abaana balisikira ebisiimuula oli akugamba nti nze taata wange yandekera aliyeyiya naye kasita namuzaala so naye times have changed nga bwogambye now as we wind up the next 50 years yes I'm so excited about my 50 years watch Kasuku nti I want everybody to know that John is 50 balekera okuyisaayisaamu mu bantu amaaso nti why am I super excited by the day era nagamba Kasuku nze ndulinda ngambaga sikyayagala muntu ampita gwe Segawa because nakulanga ng'omwana wa londa alokola wali akola kiri vyetanga gwe batuma bulinga n'okulanga buli kaseera oli omwana muto. I want people to accept me as an old man. As an old man now. Yes. And say tugendako wa Mwami Segawa. Mwami Segawa. Omutaka. Jetulaga kati. Yes. So sibiri. Era mwenda nteka yaka ntukange nengamba now I'm so super excited because I get to sit at the table of men.
okitegeera at the table of men. Now what do I want my 50 years? Nga bwe mbadde nkugamba ku family yetuwa kyetuyiga mu bulamu. Yonna omuntu gyakulidde, omuntu akulidde e Greenland mu ba Eskimos nga balabirira ezembwa ezisika bisileegi byabwe bwati kyamanyi ne development. Omuntu eyakulira e Brazil mu Amazon kyamanyi, n'omuntu eyakulira e Katabalange wa Damiano Sekizibu amanyi life ya Damiano n'enkola gye yamukozesaamu okumutuusa wano. Kyetukula tumanya mu family, naawe kyofuba okuinstiringa mu baana bo the positives that you get out of your family. So now that's what I want. Now that I have the experience of life, I want to create a family that believes in my thinking. A family does not mean a biological family. A family of you young people, Kasuku. Nga, you pick from what you have seen me do. The positives, the good ones pick. Ebiri ebyange byennina byekisirusiru bireke mabbali kubanga nange ndi muntu. Just ignore, you pick the positives bye mulabye. So njagala creating endowooza mu industry ng'erowooza nganze. Bw'eneerowooza nganze n'etwala history wange n'esobola okumanaginga obulamu, tujja kufunayo ba John Segawa abalala 3, 4, 5, wetufune 10 nga balowooza nganze ne basobola okukola ebintu ne bakolako 50%. Nze kyengezezza okukola Mukama Katonda mbulamu buno bwampadde ne bwasuubira okumva Mwami Kasuku, tuba tuzimbye ettafaali ddene eritajja kuvaawo mu industry ya Uganda, eya film, eya theatre, eya entertainment. That's why nina ekintu kyenkola bakiyita buyu, nakikupa ku Calabash yawe nagenda okulaba omupiira nti ekisaawe ekyo bakikola mu Calabash lwaki basalawo gikola bwe batyo the buyu nti an African, we eat from the same pot. It's called an African pot. So my thinking yonna nengisetulinga kukyo. Bulaba ne bemba nkola emizannyo nkateekayo buyu girls kiki nkuriyetinga endowooza eyo. Ffenna tulye ku talent Mukama Katonda gye yatuwa. Okitegeera tusobola okuzimbirako abantu abalala and the industry will grow. Kasuku gwe tumanyi bantu bojja kukola. Olaba mwana kukwata wano n'agenda ng'ayigira ku gwe na biki. You are creating somebody. Tekitegeeza nti buli muntu yena agenda kufuna formal education. Abamu bayinza okufuna tebafuna priority ya kufuna formal education. Okitegeera. But they look and see what Kasuku does. They study from John. The discipline at work, everything, kikyateekamu okusobola okuggusa ekyo. That's my target. Nze nga Pastor Bujingo mukwano gwange bwe yagambanga, that's my last word. Nti ne bwe nfunayo abantu babiri abalina endowooza eyange nesigala nga eri grounded mu theatre muno. Kasuku nze ni after 5 years ne bwenzirayo ewa Damian Mubende okusobola okulongoosa ku bintu bya muzeeyi n'okwongera okuzimba ku legacy ye, nze nja kuba achievement yange ebimaze nga temulina kyemumanja. Okay, that is John Segawa. Interview mpanvu muko, but of course you can't wind down 50 years in 30 minutes. Yes. There's so much we've not talked about, but tugezezako pikinga wano ne wali. Any day, any time tujja kuba tujja wano. Lulina muleetanga mukambwe nnyo, oluusi mumulabye ku TV nga mukambwe ng'avaako n'obumansuka. But today tugezezaako okulaba ebintu nga bibadde in the last 50 years. Batulaba, thank you very much. Until next time, bye-bye. Cheers.